mulinyali apatiri neri ya mwana neri ya moyo mutukirivu amina aboluganda omukama mulungi ekiseera kyonna omukama mulungi eraze embeeraze weewaawo aboluganda mbalamusizzaako munyali ya mukama waffe yezu kristu era nnyongera okwebaza omutonzi oyo asiimye n'abukeesa nze naawe nga tuli balamu era nga tuli bulungi ekitiibwa n'ettendo tubimuddiza ayo mukama twetonda wonna wetutakoze bulungi wetusobezza mu kumanya ne tamanya ayo mukama twetonda mu maaso go era mu ngeri y'emu nkukwasa ne bannaffe bonna abalina okusoomoozebwa n'okunyigirizibwa mu mbeera ezitali zimu tukowoola ekisa kyo n'omukono gwo ogutayimpa wadde gubatuukeko ku buli ssekinnoomu era tukukwasa ne wiiki eno etubeerera ennungi etubeerera ey'emirembe nga tusabye mu linnya lya mukama waffe yezu kristu amiina abooluganda mbanirizaako mu pulogulaamu yaffe akanyomero akanyomero kaffe akaleero kavudde mu Koseya omutwe ogw'omusanvu olunyiriri olw'ekkumi n'ennya agambye bw'ati so tebankaabidde na mutima gwabwe naye bawowogganira ku bitanda byabwe bakuŋŋaanira eŋŋano n'omwenge banjeemera ekyo ky'ekigambo kya Katonda abooluganda omukama Katonda ayogerako gye tuli amakya agaleero atugambye nti tebankaabidde na mutima gwabwe naye bawowogganira ku bitanda byabwe amiina abaana ba Katonda omukama Katonda bw'ayogera bw'atyo ategeeza ki tetumukaabidde na mitima gyaffe ffenna abooluganda tugenda mu maaso ga Katonda ne tulaga nti tusaba ne tulaga nti tutendereza omutonzi naye ng'ebyaddala kye tulaga ku ngulu ate munda si kye tutegeeza amiina ky'ova olaba ng'atugambye nti tebankaabidde na mitima gyabwe naye bawowoggana tulaga nti tusaba naye ng'oyo akebera mu mitima munda muffe agamba tuli mu bigambo bugambo tetusaba wabula tuwowoggana buwowogganyi naye ku ngulu ne tuteekako ekifaananyi oba ne twambala ekyambalo eky'abasabi oba ekyambalo eky'abeegayirizi naye ng'ekyaddala kye tulaga ku ngulu ate munda si kye tuli amiina ffenna abaana ba Katonda tusaanye nga bulijjo kugenda mu maaso ga Katonda tufukenge emitima gyaffe tulagenge ekifaananyi ekyo nga kye tulaga ku ngulu nga ne munda kye kiri tuleme okuwowoggana obuwowogganyi ng'omukama bw'agambye tugendenga mu maaso ga Katonda nga n'emitima gyaffe gyonna nga tugitadde gyali kwegamba nga tugimenye nga tutegeeza kye twogera amiina omukama Katonda tumwetowalizenga tumusengamu ekitiibwa amiina kubanga ne Yezu Kristu yalinga waakisa yalinga mwetowaze amiina naffe tusaanye okufaanana taata oyo olwaleero gwe tweyigirizaako oyo atulungamya olwaleero tubeerenga ye omukama Katonda tumusengamu ekitiibwa nga tugenda mu maaso ge nga kye twogera obanga ekifaananyi ekiri ku ngulu kye kiri ne munda tuleme okuwowoggana obuwowogganyi tuleme okubanga oyo alaba mu mitima gyaffe agamba tuli ku byaffe tuli mu bigambo bugambo wabula nga kye twogera si kye tuli ekyo tukikomye abooluganda amiina atugambye nti bakuŋŋaanira omwenge ayogedde eŋŋano n'omwenge tukuŋŋaanira ebyensi naye nga tulemeddwa okukuŋŋaana nga twebuulirira ku kigambo kya Katonda n'osanga abaana ba Katonda nga bakuliyetinzewo gulupu naye gulupu eyo nga terina mulamwa wabula ebitalina makulu etumbula okwogera kwegamba ebigambo eby'obuwemu amiina be baana ba Katonda obuseegu osanga abaana nga baggulawo gulupu naye ng'obuseegu buli kuli buwunya n'okuwunya butambuza bigere amiina ky'ova olaba agambye nti bakuŋŋaanira eŋŋano n'omwenge banjeemera kuba tukuŋŋaana mu gulupusi ne tuleme okwebuulirirako ebyo ebigenda okutugasa mu maaso wabula ne twogera ebyesita za Katonda amiina abooluganda tweddeko tukyuseemu mu nkola zaffe tukuŋŋaanenga we tukuŋŋaanye ng'ekitukuŋŋaanyiza
kigenda kutuviiramu empeera. Wabula tuleme okukuŋŋaanira ebyo ebigenda okuzikiriza emyoyo gyaffe ne maaso yonna gye tugenda okugenda mu bulamu obuddako. Amiina. N'atugamba ku lunyiriri olw'15. Nawankubadde nga nayigiriza nenyweza emikono gyabwe naye banteesezaako obubi. Amiina. Nawankubadde nga yatuyigiriza n'atunyweza. Amiina. Omukama Katonda yatuyigiriza byonna bye tusaanye okweyisa mu bulamu bwaffe. Bye tusaanye okubeera nabyo mu bulamu obwa bulijjo. Atugambye nti nawankubadde nabayigiriza n'enyweza emikono gyabwe. Omukama Katonda yatuyigiriza oba yatuwa ekigambo kye ng'olwaleero bw'osoma Bayibuli amaanyi gali mu kigambo. Ne bw'oba obadde oweddemu amaanyi oddamu amaanyi. Ne bw'oba ng'obadde oweddemu essuubi oddamu essuubi. Nawankubadde nabayigiriza n'enyweza emikono gyabwe naye banteesezaako obubi batya. Omukama Katonda yatuyigiriza n'atuwa buli kimu kye twetaaga mu bulamu buno obw'ensi. Amiina. Kuba buno obulamu obw'ensi bye tulimu bye bigenda okututuusa mu bwakabaka bwa Katonda. Naye tumuteesezaako obubi ekisooka. Ebiragiro bye byonna twabisuula. Amiina. Tukimanyi nti amaanyi gali mu kigambo. Ekigambo kirimu buli kimu. Osobola okubeera mu mbeera yonna n'osoma Bayibuli. Ng'obadde okkiriza n'oyimirira mu kyawandiikibwa yabituwa. Amiina. Mwambalenga ebyokulwanyisa bya Katonda. Omuntu bw'afuna ekijja mu bulamu bwe ekimunyeenya n'agamba Katonda alwawo. Yesu Kristo Joshua. Sijja kumulinda, sijja kugumiikiriza. Olwo ne yeeyiya. Amiina. Abaana ba Katonda. Omukama Katonda tumusengamu ekitiibwa ate nga ne bye yatuyigiriza tumulage nti twabikwata twabisiima ate nabyo era tubisengamu ekitiibwa. Kuba ekigambo kya Katonda bwe tukissaamu ekitiibwa tuba tukissizza mu ye yennyini. Ekyo kye kibadde ekigambo kyaffe eky'olwaleero. Mbaagaliza olunaku olulungi. Omukama Katonda abankuumire. Sigadde nze musomesa Jeni wano ku Jesus is our Savior. Mu linnya lya Patiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina.